abasobozi ku nsalo e Busia bagamba nti bizinensi zaabwe okutereera kiyinza okutwala wakati wa wiiki emu n'ebbiri ng'okulonda kuwedde. Bagamba nti buli Kenya lwegenda mu kalulu babeera mu kutya era kitwalira bizinensi zaabwe obudde bungi okudda engolo. Yesibye kubanga fenna tukolaganira wamu okwambukako eri nabo ne bajja eno ne batuwagirako emirimu naye kati engeri gy'erimu okulonda ky'olaba emirimu tewali singasawasi. Abantu mitono mitono naye sawa zinayo kituufu tebajja. Sulaiman Benzula nga isintu wa busubuze Busia agamba nti balemeddwa okuba ku kye batonda kuba tewali agula mu nnaku zino. Ti buli tubadde tututereka oba kye bayita okusevinga naye nga ez'okulya tuzikola ki tezibula naye kati okulonda gwe kujjidde n'ez'okulya zibula abantu bali bubi nnyo. Ono asiba landlord n'abakunganya emisolo e Busia okubaddiramu kuba basanze okusonzibwa kungi. Ate n'insabana b'emisolo abantu buleke kubanamu muli abasiyosoni eriwo era n'enkubiriza n'abalandlord abamayumba nabo abantu boogere nabo ku muntu naye bire ebyaliwo edda tampa ssente omukono gumu obazimpe bwesi oba okwongeza bbeeyi mu bamayo mu nyumba ze butupangisa. Abasuubuzi abalala okuli Jennifer Nabwiregesa ne Kakembo Ramadhan bagamba nti bakolera mu kufiirizibwa. Ate nga naawe ebbeeyi gy'okuliddemu abasuubuzi gye baleeteramu eri waggulu nnyo bagamba amafuta buli kye bakwatako basooka kugamba amafuta. Kati ate bino eby'e Kenya okulonda kw'e Kenya nakwo kuli kwongera okukosa abannayuganda abali ku bonda. Ojja emirimu gikyazingamye olw'okuba nti abantu beeraliikirira tebanaakutega ki ekinaava mu kulonda era buli muntu w'edduuka lye aggulawo n'aggalawo n'abeera nga era tanaakutegeera bulungi kulaba nti ekigenda mu maaso. Basiba nakenya bakumye emirembe niye banaabalangiridde pulezidenti yaddako kisobozese emirimu gyabwe okutambula. Picha Pongo Neroni Kinyuma bakola ku bayingizi byamaguzi Busia bagambye nti tewali kimotoka nakimu kye bakozeeko okuva eggulo nga batya olw'obulolo. Tuli kufunamu omuloka katono nnyo emirimu eri wansi bizinesi eri wansi olw'okuba nti abasuubuzi batya nnyo akaseera kano kugenda okuleeta ebintu e Kenya. Only prayer we would love to pray is that Kenyans should remain united and look at peace as the only thing for them to really have that peace and as a mature country democratically. Bagamba nti embeera egayigayi kuba sibe gubadde nga Kenya tenda bakugenda mu kalulu. Akaseera kano nga weyimiridde nga bino tebinawo okutuukako baire tuclearinga mmotoka nga okusinga 10 olunaku mmotoka 8 naye akaseera kano okutandikira jjo ne kululi twakliyanisa emmotoka ntono nnyo naddala nga leero teriko wadde n'emmotoka emu okusinzira nga wala bayaadi mmotoka teri. Gabriel Mukisa yakusakidde gulin ku Lwakwede TV.